Angi? Muzeeyi. Angi baba. Sibyota no muzeeyi. Kyendi nnyabo. Oli otya nno nnyabo? Ndi bulungi muzeeyi. Eh. Muzeeyi maama wange abadde akuntumyeko. Eh, maama waani? Maama wange oli omulwadde. Eh, ali. Muwala wo. Muwala wange ani yenna? Oli Rosette omulwadde. Eh. Baba ali atya? Ali awo bw'atyo bw'atyo. Tasuukanga. Mbadde ndowooza ti ne mu ddwaliro baamusiibula. Ah, wali wano muzeeyi. Hey. Angambye nkugamba embeera ye si nnungi. Wamukoowa wamusuulirira ne wojja mu ddwaliro tokyagendayo mubuuzaako. Olinga atali muwalawo naawe n'omwesamba olinga abalala bonna wano mu ddwaliro we bakola. Ne munnange nze neekaddiridde ebyo byonna sikyabitegeera n'akamu n'akeddagala. Muzeeyi naye era wadde okaddiye oli muwalawo. At least ofiisa obudde n'ogenda n'omulabako kuba mulwadde. Talina na kyakulya. Kati embeera ye si nnungi muzeeyi. Bwe naafuna obudde nja kuyitayo mubuuzeeko kati ndi ku bwangu. Kale muzeeyi naye muzeeyi totufuniddeeyo kasente tugende tufune ku kyokulya kuba abadde tanalya na lanki. Kale kambafune ku sente. Kale tweyanza muzeeyi. Kale nnyabo. Kale kangende ntuuse obubaka. Ono essimu yagigyeko. Muzeeyi wange. Wangi nnyabo. Bannaye muzeeyi. Wangi. Sireta nno muzeeyi. Ngendi nnyabo. Oli otya nno nnyabo? Bulungi muzeeyi. Mugyebale. Kale muzeeyi. Naye muzeeyi obadde obuze. Muna emirimu mingi. Mba mpita ayita mu bintu byange eyo gye bakola ndabe bwe bigenda maaso. Oba oyagala kulaba ebitambula muzeeyi. Lwakuba muzeeyi obeerayo n'osirikira eyo naye nga tomanyi kigenda mu maaso mu ddwaliro wano. Kiki ate kigenda mu maaso? Muzeeyi ky'ogamba tobimanyi. Bannange entalo ziri mu ddwaliro muno. Bani nkugambye bagenda ne bayomba. Amabaati ne gabula okutikkuka ku nnyumba waggulu. Ne mpulira nga n'emirembe nze nagimpeddeko muzeeyi ekiri wano. Baby nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okukusanga kikwano. Ogamba oti? Nga gyendi. Nga ndi wano nkumiisinga, nkugamba ojja ondabeko toyagala. Naawe obimanyi emirimu ginfuga. Emirimu ne we giba gikufuga tobulayo kadde kajja kulaba gw'oyagala. Naye embeerayo n'ekikwanira nga nkulowoozaako obimanyi naawe. Nkimanyi naye tonsuuliriranga nnyo. Kyola ebiseera ebisinga nkuyisaamu akasimu ne nkoonako. Akasimu tekamala. Kimanyi wabaawo n'ekirala kye mba njagala. Hey, akasimu kaba tekamala. Naye Mukama yakuntondera bannaaye. Engeri eriiso. Byebyo. Bannaaye. Neebaza Mukama walaaye. Naye ng'oli bulungi. Ndi bulungi. Emirimu gitambula gitya? Emirimu tugezaako. Tudde eno tudde eri. Mimi naye nkolerera future yo. Kale kirungi naye ondeeteddeyo kaki? Naye naawe mwana. Leero sirinaamu. Naye bwe naayitamu olulala nja kukuleetera ate ekyamaanyi. Ky'ogamba ondeetedde malusu? Tofaayo kikwano. Kasita ewaka ndabyewo nja kukuleeteranga buli kimu. Nja kukuleetera. Omuntu gw'oyagala n'ojja ng'olera ngalo nsambu ozze kundabako. Kati olwo oba ozze kundabako biki? Bano ekikwano bannaye. Gwe linda nze nja kukuleetera ekintu nga kiri Kati big nnyo. njijjawo essanyu erikusanyukiranga. Vanessa, eyo. Tuvuddeyo. Vanessa nga weekaza. Kuki? Wakula n'owola ne wooteeraba wakulawo. Tokisusa ate naawe. Vanessa, nkubanja ssente mmeka? Ebya ssente sooka obireke, ye ng'olina omuliro naawe. Watandika ddi okuleeta abasajja mu nnyumba yaffe? Naye mwe temubuuza kubaganya otuuka oyomba buyombi. Vanessa otegeera bulungi. Nga lwaki sitegeera? Ki ky'otegeeza nti mbuze ku boyfriend we? Mubuuze, we muba musanze abagenyi mu nnyumba gw'olina kutuuka kubanja ssente. Watandika ddi okuba ng'oleeta abasajja mu nnyumba mwe tusula? Wali olabyeko nga ndeeta abasajja wano? Toyagala. Wangi? Toyagala. Vanessa, wano waliwo etteeka erikkiriza abantu okuleeta abasajja nga gwe bw'okikoze. No, boyfriend wange w'aba ayagala okunkyalira kuwadde mba okujja n'ankyalirako kizibu ki? Gwe ssebo, ono omuntu otumubanja ssente emyezi egi ebiri. Kusika muguwa kwerere kwe kuliwo. Era muzeeyi bannange nze simanyi oba onoomalako otyo era n'eddwaliro nze ndaba otuuse odditunda. Olwaleero kata beekube olutalo lukutte. N'akasolya ne kabula okutikkuka ku nnyumba. Bannange muzeeyi, ne mpulira nze nanga n'emirembe gimpeddeko. Bannange muzeeyi watuleetera ekizibu mu ddwaliro wano. Bannange kali akakazi ka Dr. Eva wekeeyita. Bannange kali akakazi kabi nnyo. Kali mu kukozesa obukujjukujju bwonna kalabe nga katwala eddwaliro. Era muzeeyi w'enjogera oyinza okuba eddwaliro kati toyina. Kubanga ekisookera ddala batulugunya ono dokita gwe waleeta ono Dr. Ben. Bambi musajja atu talina buzibu, emirimu gy'agikola bulungi, abalwadde abafaako, naye ono gwe baleese. Ate yakaleeta? Bannange mami ye yakaleeta. Ne bw'asanga nga bamutaddeko eccupa, agikuulako. Ng'olafaaki? Bannange nkubuulire, ayagala kuvumaganya ddwaliro. Ayina empisa embi, avuma abasawo, akola buli muze gw'omanyi. Nze simanyi na kye nnyinza kunnyonnyola muzeeyi. Naye ng'olaba ono dokita. Dokita ono mulungi, Dr. Ben mulungi, naye kano akakazi wandibadde mugezi n'okagoba. Omanyi kye ngenda okukola? Nja kujja mbagobe. Muzeeyi, walwa nawo. Kagobe, kubanga ekisookera ddala tekalina na bye kakola, ssente ze kakola kazzana mu nsawo yaako. Abalwadde basiiba bajjayo, naye Dr. Ben agenda otunula mu bitabo ng'eddagala ligenze naye ng'ate ssente teziriwa. Abuuza ssente ziriwa, mbu bya mami we. Era nkubuulire, ye ne mami bateesa na kutunda ddwaliro. Baagala kukola lyabwe. Babi nnyo era bagobe. Era ngenda bagoba. Dr. Ben asigale mu ddwaliro lye ng'atambuza bulungi emirimu gye nga wabadde ng'akola. Kuba bafuuse ekizibu. Olowooza alina ne kyakola ku balwadde. Abeekaanya tayagala yadde n'obbajjanjaba. Naye nga Dr. Ben buli kimu bamusanze akikola bulungi. Naye essaawa eno maama akakazi kafuuse akakazi, bamulumba ne bamuvuma. Byebyo munnange era weegendereze. Tekijja bompadde amawulire amatuufu. Ogawulidde? Ngawulidde. Naye kaakati ye bwalidde ekyemisana. Muzeeyi ng'akookulya nkajjeewa, nkyalina nfaako mu ddwaliro wano. Nze gw'olaba tebanfiirako dda, abalaba ndowooza sirina mugaso wano, ate nga nkola nnyo muzeeyi. Kale kwata genda olye. Naye neyanziza nnyo jjajja. Kale munnange. Buno obundaazi bubadde ku ssowaani ya Dr. Ben, kati obadda bwe ndyayo. Okay. Kale muzeeyi kanneeyongereyo. Kati ate engeri gy'omulumbye na wano, ndowooza ojja tuweera ddala esatu sasula. Kati kambuuze mubanja ssente mmeka zo? Emyezi ebiri gye 110,000. Baby, ono baby sooka omuneka ebintu bya ssente obikolagana nze naawe, so baby wange tebikolagana naye, okitegedde? Nedda baby baleke, nze ngenda kukwata ssente nkole ki? Ngenda kuwa ssente gwe baleke. Nze mundeke ssente ngenda zifuna, nja zibawa, baby wange mmuleke. We ssebo, okuzimuwa n'okuzimpa kati byanjawulo. Owulidde? Oba biganye ebya ssente mukwano tuviire. Omusajja alina gy'abeera akutwale mubeere mwenna. Priscilla ate tokisussa. Kati nfulume ndagewa. Wamma Sinsiya. Wanje. Olaba otya ono bw'atuviira nagenda n'ebbaawo? Nze nange ndaba bwe kiri. Kubanga alabika agiyise eno loogi nti buli gw'anaayagala gw'anaaleeta. Sinsiya yogera bitono kuba naawe obanjibwa. Mukwano nze siringa ggwe. Ky'oba omanya we nfulumira naawe ojja kungoberera. Mukwano nze siringa ggwe. Nze neewa kiraasi buno obusajjasajja saabuleeta nze. Wabula yogera mpola kuba olina n'obutemi bw'embizzi. Nedda mukwano. Ekyenjawulo ekiri ku Sinsiya eno tagifudde loogi nga ggwe. Naye anaatera. Ki ekitubakaayanya kwata ssente ozimpa oba si ekyo tambula ogende. Kugambye ssente ŋŋenda zikuwa teziriiwo kati. Oyagala nkole ki? Ssente neesaleko nsale. Genda n'omulenzi wo talina gy'abeera. Bebi wange talinaamu. Priscilla, olaba kano akawala mbutuufu bagende. Kubanga kabadde kajja n'ebyokulya wano ne kakukuta nabyo. Ekyo ki ekintu ky'omululu ekyo kimanyikiddwa nti bwa mululu. Nze mbadde sikimanyi nti kibaluma. Wano waliwo eyafiirwako abeewaabwe benna gwe bandekera mwole nti nze bwe nkola essente ezange n'engula ebyokulya mpe Priscilla mpe Sinsiya mukwano. Mbadde manyi nti mwenna mukola buli omu alina okugula ebyokulya bye n'alya, nze nnyina obbalabirira. Vanessa oli mu kwekaza naye boyfriend we alina gy'abeera. Tuyambe buyambi otambule otuviire. Hani, togenda kunsasulirako ssente za renti? Nja kuwa ssente. Okay, kati genda nze nsigale nga nkwasaganya bano. Naye nsuubiza onkoonako kasimu nga biwedde. Mukwano okimanyi ngenda kukoonako. Kale kangende naye I love you so much baby. Love you. Bw'omanyanga nti tolina wano toddanga. Gwe Vanessa, toddamu ffe tuleetera busajja bwo obwo obunaku. Oleega ki ekitwe nga naawe wano nkulaba oleebeeta n'abatemi b'embizzi. Mukwano, nze mmanyi kiraasi ze njagala. Ekituufu ki nti bw'otadde ku mpisa zo ojja kudda ku kkubo gye wava kuba nze sidiringa na bantu baleeta basajja wano. Toyogera bingi ng'omanyi. Wawo naye nsasula rent. Kati abo abasajja batategereka oleeta bakiwano gyaleeta ababbi. Akasatiro basatira.